Oline Uganda eya YouTube channel muganda wankwensinzira okukuweereza. Oline muzukulu wa Gabunga eyewayo okukuweereza. Olunaku lukedde nga social media handles ez'enjawulo buli woyita ku Facebook, TikTok, YouTube nga mawule gonna emundu zavudde ku Aryan Skin kati zizze ku Clever J. Clever J ono abamumanyi obulungi yakuba ennyimba nyingi mu mwaka gwali gwa 2007 awo yakubira wango n'ennyimba endala nyingi. O mama ennyimba ezamuteeka ku top nabeeranga musajja bambi yali wakabi nnyo mu biseera ebyo era ng'abamu bagamba nti eddoboozi lye lyali lifaanagana erya kamiliyoni sinsi nti baluganda era kali kattaaki ka kamiliyoni naye nga oba owuliriza obulungi Gayoni ayimba bulungi yeje ne style ye kidansolo nga akikuba ate nga alina energy nga alina stage performance eyali eyamaanyi ddala ddala. Clever John bambi ebizibu byamuyiikira tewali yenna bambi amanyi okujjako ye yennyini ne Katonda we bebamanyi ebizibu bye ebyabeerawo. Clever John azze agugulana nnyo ne Mayanjja family. Mayanjja family wajwa ku Mayanjja family nga anja kwogera ku mukulu Jose Chameleone. Kozi umuntu wa singo kuata ikoni yawe azi Mayanjja family tuliko pa kuliko Pallaso kuliko wizo manizo na abalala bangi baganda babwe na ye omwana ono Clever J na ye ali ku family yawe since nti wa family members nenga si baganda be mama mutata. Clever J na claiming anti maybe osanga waliwo kye bamukola azi Mayanjja family kozi atuke kisera nabiranga tachi ali nabo na separating from them. Kati ye alowooza maybe oba kigenda masa agamba nti maybe walo kye bakukola. Era yafulumya akayimba akapake bayita nti eddogo lyafuluma lyafuluka. Oba eddogo lyamuvaako. Nti ye yabasabira n'akola buli kimu ye takyalina musango oba busungu jibali. Bonna bayogerako either Mayanjja family cause message obujulize eri mu luyimba eraga abantu be yali ayogerako abo abali Eden. Kati wajjawo ensasage y'ekivulu ekyali ku Freedom City n'ekyali Lugogo aliye skin yali Freedom City. Kati embiranye yaliwo wakati waba abasajja kubanga ono Clever J muganda wabali buli muntu abadde agamba nti yandigenze nayimbyako wa Mayanjja family naye yagamba tebamuyita ku kivvulu era ebivvulu byonna ebibadde birone ekya kamiliyoni tebamuyitanga ajja performing ate nga bakimanyi muyimbi bandi mu studio. Kati Clever J yavaayo n'akubira yagamba yakubira Abitex simu n'amugamba muganda wange nzije nkole Abitex n'amugamba jangu okole era n'avaayo n'ayimba ku kivvulu kyani kya Alien Skin n'okutuuka kati emboozi ebadde evaayo twala mukyala Mayanjja azinga bulijjo bwavaayo okubakinga famire ye na baba abaana be yavaayo n'agamba lwaki Clever J yakolanga ekintu ng'ekyo yandigenze wa Pallaso ng'ate akimanyi agenda te wa enemy bwe bali bakompitinga Alien Skin ne Pallaso ndi avaayo atanaga nayimba ku kivvulu kyani kya Alien Skin ye Clever J agamba ye tebamuyita. Kati ntosageri ku social media waliwo promoter bamuyita Bajju fena tumumanyi yavudde n'agamba agenda kukolera Clever J ekivvulu kabuna mawanga era nga yagamba agenda kitwala Lugogo ekigenda okuza Clever J engulu era nga agamba nti agenda muyamba buli nsonga. Clever J ono ngenda kuwa interview eri wano olabe ebigambo ebiva mu Clever J nenda kuyeri etya twali tuli ku social media ne tulaba aka video akava ewa Pallaso manyoyo n'atasirika buli kimu ayagala akyogereko ekikwatagana ku famire n'okwebakinga n'abaloba bakinga ng'agamba nti twawule enganda n'abooluganda kitegeeza nti si muganda waabwe just wa luganda. Ebyo ebigambo byavudde mwani mu Pallaso saka Starboss King of the East byebigambo byamuvudde mu muganda wange ngenda kulekera video n'ebigambo bya Clever J ngayongera okuttaanya ensonga n'eddogo engeri gye lyafulukamu n'abaani abamulwanyisa byonna byonna ogenda kuba obiraba mu video eno gye ngenda okulekera ng'ogiraba yongo subscribinga likinga followinga Uganda YouTube channel weyongera okwekumira ku mukutu nkyakuweereza ebinene ebingi ddala ddala mawulire each time and every time I sign up for now.
Okuva ku show Alien Skin bingi byogeddwa, kireba je bingi bitambude social media. By the way, trending these days, akusogera dala tutandikirewa. Tutandikire ku dogo. Edoggo lyafuluka. Bampala nabo walanyize siba walananga. Nawe toba walana. Banyiga bunyizi nze sinyiganga. Edoggo lyafuluka. Bana bali bazibire mikisa jjo. Tuyina mukwa nze nno mukwano gwange jigwali gwasibirwa. Na ye Yesu amaze kunvira yo. Nimpiranga ningo wo mugaso munsi. Yes. Yeah. Edoggo lyali linji nga bakusumbwa bakubonya abonya. Bani boyita kunguru. Senga family yangu mzee yali azala abaana abawerako sanga nandi badde inabe nkwatagananako nabo. Yali bira abiri nogenda ne wetonda tebakusonyiwa tebyagwa. Mulaba wali ekitawedde muzee manje yangamba nkusonyi egenda okole. Yes. Era mundabe wali skin manya ndi kufanya kazi. Dunia sio rahisi. Mukusonyiwa gano oko baganda babo bakamira ndi Pallaso. Wizo nabalala mukwatagana. Kati enkwatagana yafuusenga ya muntu wa bulijjo nga bwe nkusanga omuntu omulala ng'atambula nga nange entambula ne gamba sebo mukama wa Facebook sebazibwe kino kikuba ekigenda egindi bwe tube twafuuse. Pallaso abudde n'ataka video n'agamba banaye mutegeere waliyo enjawulo ya wakati wa muganda wo n'abooluganda. Good. Kati nkulaze. Where do you belong between you and them? Baluganda. Era Pallaso mu twasikane kamiyo nali mugambye toyingira mu mpologoma nga ziteesa asirikeko nga ziteesa kubanga ekyali kindeese kyali kyakugera na muganda wange Jose ndabe tutambuyanga okuyingira mu nsonga zammwe nenga kati wembanga ensonga n'ensonga zange ne Jose Chameleon. Yes. Lion and the Lion. I don't know. We might need some as angene Jose Chameleon. Eh. Ate wachi omulala yandi badda jjawo. Okuziyingiramu. Era nakakati era mulaba. Era yagambi yampa akato nenkagana. Munange Pallaso wansi wanyuma wagolola magumba okerwa olowoza bulungi. If you don't respect yourself, yes. No one will respect you. Now he's claiming the respect from who? Yanga we den songa ya Pallaso. Understand? Akute kusonga ya Pallaso na yogira ne kuya radio. Atene zikunyiga. Bwa yogira kuya radio ya AK47 yogerwa. Jirawo. Yeah. Okay. Zenze chemanyi mukama ali wakati wafe. Chensaba tutambuze bulungi. Akamulo busungu buli mufe Pallaso video ni flavor je. Aliani obusungu bukolechi. Omitima jawa juzewo kwagala. Bwana juzawo kwagala zizo kudamuli tukwatagana nga bitwasoka. Echi chinsaba eri Yesu. Naye nga gukibomanya nti mukwano gwatanzire Alien. Echi munjagaza agamba yaiseko da. Munanga Alien ogeza okujja. Osanze ze navako jangu tukwatagana. Naye nga waiseko da. Nali navako. Waitago. Nali navako. Kaina sanza abaiseko le tusisi. Kireba je wawa ni se show. Who is behind your concert and how do you feel for Jesus this? Christ is behind everything. How do you feel? I did not ask a concert to Emran to make for me a concert. I asked Jesus to make for me also a concert because no promoter was able. Do you deserve this? I feel so great in Jesus Christ. Just like he's going to make for me a show. Ai mukama, ndi wano mu maso go. Ai nsari nyumeru oli kuma VV. Ai Yesu nkusaba oga okwate ku mitima gy'abantu bona abagala kiriva gye mu ggwanga mu nsi yonna ku mukwano gubandaga mungi bajje ku konsati yange nga bajja amaze okwapulovinga ekifo ya buli ali eyo yenna mukama mukwateko ayagala muziki wange ayagala nga muto yamwagala nga mukulu ajja awuliro a message gy'ompadde okuteekeri abantu.